sikwa obumu bw'empapula z'amawulire ne bakafuna olulimi oluganda kulubogola Ssemba ne Ugachick 30 years of serving Uganda kya mazima nga balukandude nanaku nga tansaya tukyanyumya bannange mu bukerezaaji nkokola kwa yuna wavamiira oba waliwo abakedde okutimba gy'ebitooke bwe mukedde okukuba omutu we omubi ate nga kaakano musandagirira okulaba nga mufuna akabbulo okwebbulula suno si kukudaala ng'omulijje nti tunaalaba okusula obubi era tunaalaba embeera nga bw'enaafaanana naye njagala okubasaasira nti nga mulabye mwe basuze mu mbeera efaanana bw'etyo leero mbakimye ng'enkima bwekula ku lumala bibamba kubanga bwe bibanga etambula otera okujogerako nti munnange unankima enkya mbakimye weewaawo kale nno kenfugira ddala enkima eddiriddemmwe tuddemu okutambula bulijjo sitenguwa njagala nnyo okuwangazagana amatu aganyumira ennyo omutwe mu nfaanana kale nno mu mbeera efaananye bw'etyo kanyongere n'okubayolera kavangata mutende ekibaala nzeye muzukulu wa mutesasire bukasa butambala kalondoozi Ssembajjwe Alfred nkolo z'akamwa akubye ku ngalo y'abalasange nga mbagamba nti bannange bwakedde butya mmwe abasuze mu mbeera enzibu ennyo ng'empina mbitulwa yewuuyo n'empingula nga yewuuyo ebyammwe nga byabadde bizibu nnyo naye musandagirire obaoliawo munoonye omunkutu olu ku ttale mweyozeeko ebifene n'ebikonkono embeera etambule kalaggalagga mmwe abafunye omufuuyiro omulungi nga bye mukuŋŋaanya byebiwera musiime ennyo n'amavi ku nzikakkanyi era mwebazise kagabira obaoliawo ajja kwongera okuwundugulula obutassa bwe buto bulijjo bubeera bwambwa katulabe embeera nga bw'enaatambula naye kentandise okutaba akayiggwa agaleero ganaatera okukwata omwaliro Obuwoomu, obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabwongera. Toseguka ne Ugachick. So tasty, tofuna Ugachick suma kaya sana. Ugachick suma kala yewoma. Ugachick sasa tofuna tuta. Ugachick suma ya singa. Ugachick, 30 years of serving Uganda. Chitufu dara, ntandikide ku daily monitor. Owe ncha ya lirone biakeseza. Monita kumulandira kwentukide wano kumugukiro ngeguli elize liwandikidwa mchapa erikulaga ngeri government jetunulira engeri ya Christmas wenatambula mbubayinza okuteeka omuggalo ogutebeerwa ebigambo bino biyinza okuviirako abantu okuganibwa okusuulaera oluganja n'entaliga mu bitundu ebitali awe babutama mubango badde obutama Kampala kiyinza okubeera ate ekyomuzizo okugenda mu bitundu ebirala obaoliawo okubeerayo engeri gy'ofunayo tabulu ezeeza Christmas sekukuru yino ekonkona erese n'engeri olujja okumera naye bw'olaba lumera tegeera nti enaatera okulubandula kati ebigambo ebyo nebireetebwa wano nga minisita jenutha chenge daktari yayogera ebigambo ebifaananye okubeera bw'ebityo yagamba ku mukugu ogwokusatu mbu bw'atunula bw'ati neyeetegerezaawo bwengula talabawo ngeri ya kusiba mume ko ye nti bannange okwerinda si buti enzanafu etambula egaludde kulengera nsalasatta nga atuuse newebuuza nti kiki otandikira obutandizi kutemula ebigambo ebyo byebino ebituula ku mugukiro wano mu daily monitor omuntu atakomye okwo n'agenda okwoleka wano kamunya kyekagambye tekabuuza nti gavumenti enaagulira bannakyala ennyama mu kubanga abava e Kampala ne mu bibuga be batera okugenda eri nebiyingula bw'abeeyo mu byalo babeera basaakiriza nti akagubala kanaavaawa nga situkyalina kanyunkule abasinga ne beekubagiza mu mbeera y'okugamba nti bannakampala be bakalina kale ebigambo ebyo n'omugatta abantu okutambulirawo ne siyaagi byonna ebisinga bisuubirwa mu bannakampala kawamunya ne kwogera amagezi amagezi gaago naye nakazeeka nga bulijjo nnyindo yankolera ebigambo byago byamajwajwa katono munda ne bakwoleka ebigambo ebirala ebitambulira ku ssemwogerere ono yaliko ssenkagala w'ekibiina kya Democratic Party mbono yakwata omwoko nga Ben Kiwanuka yakamala okwabulira obulamu bw'ensi eno mu myaka egy'ensanvu eyo engeri gy'agenda okuziikibwa tine sampole ezamugiddwako bagende bakebere obanga butuwa ebigambo ebyo birimu okulunga emmimbiri kale byonna abi bino ebireeteddwa ne badokita kye boogera ku nsonga eyo omuka ogwokubiri gwe gulimu ebifaananyi obulungi bwe bityo ne bijja nga byesukkizza kakati Kampala Capital City Authority obutale etandise okubwezza n'enkola zonna ez'okulaba nga babukwata butambulire mu nkwakwa zaabwe ekirago eky'omukulembeze w'eggwanga kitambule okusobola okugguka biibino bireeteddwa ku muka ogwokutaano naye ate ku muggukiro ne bakwoleka ensonga eri yabadde mu ggwanga erya kata mu kuggulawo empaka za World Cup ekyabaddeyo kiggwezo kijjo bikyennyini kisinga kukyali ku njovu ekavumba ababadde beerolera amaaso katagalinnyirwe mu kkubo ng'amakoonezi gamaze okutaba eyo ebyabaddeyo byonna bibino bireeteddwa wano mu daily monitor ku muggukiro monitor wano munda ebigambo n'agenda nga birambiikirizaako n'okubyongerako
na kuleka nti abavubuka aba Democratic Party mwe bagenda okulembera mwente kateka zoku zoku ziga semwogerere John Kawanga semwogerere munachibina cha Democratic Party we byafayo bagenda kumuzika mu busiro bigambo bye nebiretebwa kati ne wajje kibuze kibuza tibavubuka aji abagudu DP obaba badi DP mbumu nsonga z'obufumbo abasajja mbafuse balugoja amye mbuna abakyala bavuka babuti omuddo obuli ababando beredde mbu engeri gye bakolamu emirimu etambula mpola mungeri ya kujoma kakati ne babuuza abo banadini ti ogwanga toyinza kuweesayo kadagala akanambeya akayinza okuyamba yamba kabasajja ne bavuna gali agentajja kati nkute new vision nebyakedde nabyo olwaleero okwolesebwa kuliwa wano okumugukiro wentandikidde n'emboozi negamba ti ab'omukago gw'obuva malangalanga bwafrika balina kye bagamba mubalabudde aba M23 baleka manye nti ensonga eyinza okubagayira ng'enswa babalagidde baamuka eggwanga erya Congo mu kaseera katono nnyo awatali ku luwa ebigambo bino birimu abakulembeza abawereryako ddala vision n'aleeta ensonga ya Ssemwogerere John Kawanga ne balaga nti agenda kubirwa emizinga esatu wakati mu kumujjukira ebigambo byono byoleka nti yali muweereza era akyali mu byafaayo kakati ko gavumenti kye bagenda okukola kwe kumujjukira byonna bigenda kukolebwa wali mu kugumugaŋŋalamya mu bitundu biri eby'ebusiro Vision 1 ebuziba nayongera okuleeta ensonga eddiriŋŋana ku bamawanga ag'obuvanjuba bwa Afrika ne boogera ne basa kimuŋŋankulu biri mu lwataata wakati mu kugamba nti yekiri mu ggwanga erya Congo makenga nnyuke nti yamala okutematema emboga ekimala wakitava ku kibaala kati Papa Francisco nayogera ku Ambosoli kuno Ambosoli kakati ali mu luse lw'abeesimi Omuomi mwe papula za maulire tuchabongera Toseguka ni Ugachick So tasty Tafuna Ugachick Umakaya sana Ugachick kumikala ye woma Ugachick sasa kuna tuta Ugachick sopa ya singa Ugachick 30 years of serving Uganda Dara Ugachick ibeba sesa Bacha sesa Leke choto chisula manda Buke denarete nsonga endala ntiye kirye kata World Cup atanse na manyi abawala bubalaze sente naye akapira kasiwufu nnyo ebigambo bibino biri kubukedde wano kumugukiro omuko gwabiri mwogumu n'ogwabiri mwennya empakaza World Cup nebakulaga nti America eyungulidde wa North Korea ennyonyi okusobola kumukakkanya omuko gwokubiri wekulaga nsonga eno nga bwezize yesukkiza America n'engeri kye n'ebyekoze ne balaga ebikwata ku nnyonyi ezireeteddwa ne balaga emisinde gy'edduka ne bakulaga obuwanvu bwa mita ne bakulaga obuzito mu bwengula ne bakulaga byeyetikka mu lubaale byonna biri wano wano mu bukedde ebuziba bwa bukedde wentuukidde wano ku lyenvu bannange kanze tensole ebigambo bibino ne bireetebwa omwana omuwala wuno n'agamba ti omutima gwange guli mu munnamawulire ki erinnya lyo obanga oli munnamawulire somaasoma olirabe mu munnamawulire ono alinengere gyasuza ono omwana omuwala ng'omutima gumulimu mu makabi abeerawo n'alowooza ti oba oli awo omuvubuka atayogera nnyo anaaba ayitaayita n'ampita empulivuma atera ndivule ebigambo bibino ebireeteddwa wano nga basaba waŋŋaŋa abeegengeri gy'asemberera okumpi awo asengerera okulaba ekijujulu kino ekigudde obwoba kakati wuno owa social media majwajwa aseka nnyindo yankolera n'agamba nti emirundi egimu obeera otya omuwala okuluusa lw'olaba ku muganzi we ebigambo bibino entegeera yabyo n'amagezi agabirimu ojja kubisoma emirundi n'emirundi osobole okubiggwennyalwe kenkute ku mulandira bisaanira okusiima kale nange bwento bwentambudde azinira ku ntujjo bamufuuwa ki bamufuuwa mpaawo munzikirize nzikakkanye emyenyi oziiza ayingira totangira ate afuluma nze kenfuluma biba birungi kubanga amanda genyenda kulekerawo kyanya abalala batule wano mu ntata bategeereseru kakabule wekakabuka kale wemba agambi yakukwasa mu nnyama naye omuleeba aba bakoze bulungi tomwebaza gwe omuleega ddiba ebigambo ebyo birabisenga ebituuse ku ntemerero nange neŋŋamba nti asukka bino yeeyuna busege okutigimbuka taize ennyami ogule kopi ezizo zikudde enkwagwa kale ozikwatire muno muzikuŋŋaanya akavangata kale nno ow'ekitiibwa nga tayagala kutambula bw'atyo abeerenga ow'ekitiibwa n'ekiki anti empuliirwe tezigendamu ngalo bbiri